fana na muko bolaba ngo fana na muko sobolo okundo na tuli wano tuli wano wenyini kasoko so baita wati wano kasoko so Chiganda aha Chiganda sobolo okujja pasa shadwa no mubuza ati banange balijja gwe nalaba nga yanfana na mu alabika alabika mwana wange towetya yango none mulinyali ya Yesu nebaza mukama nali mulade wa kansa Yesu naponya kansa kine kigere bali bagenda kitema kera abanda byo ku rusege banga deni zizempo obujulizi nali mulade wa kansa emulago nali mulago we Masaka omusawo nampe baluwanga ngenda mulago we Kampala bantemeke kigere mukama naponya kansa yamponya nga nakalokoka wikemu mukama nachinkolera mulinyali ya Yesu omwana akatonda omulambo wali badde kubirako Yesu engali z'amaanyi nawe atulaba era kubirako Yesu engali z'amaanyi abooluganda mbagamye nti simanyi taata wange nene baza katonda ati nafuna taata singa ba taata Yesu Kristo Munazaalesi kubirako Yesu engali z'amaanyi abooluganda ndabye katonda ng'akola eri obulamu bwange ndabye ng'akyusa obulamu bwange mabega eyo nga bwenabaga saaki sinaba kibagamba nayimbiranga wa Budumulaasi kati nyimbira Yesu naye bwe nalinga nyimbira eri nalinga njagala naye nga benyimbira tebanjagala okitegedde kye gamba nga bwe njagala music nga nze omuntu era nga ndi muyimbi naye nga ate bwe mba ngenze gye nyimbira nga bankuba chokolo vayo tandika okuyimba nga bakuba chokolo naye nebaza mukama nti essaawa eno mukama bwe nalokoka bwe nti mukama nanteekako fever kati essaawa eno nzijja ku crusade nga sina balokole kasita nkwata omuzina lukira okulanga abantu bakuŋŋaana basembera baga kati nebaza katonda nti mukama yampa feva osobola okubeera awo ngo oliko omwoyo gw'obutaagalibwa kisoboka nange nali saagalibwa nali mubbi naye omubbi omuto naye ne bankyayira ddala abantu siryerabira lunaku lumu babbe nte ku kyalo ewaffe naye nyina emyaka 12 omusajja n'agamba nzaaliwo eyo kkooki lw'amaggwa omusajja n'agamba nti balijja ye yabbye nte kati ng'ekkooki nga bwe mbagambye kkooki mugiwulira balijja ye yabbye nte n'alangirira ku kyalo kyonna nti balijja ngenda mubagirawo naye nga ndi mwana muto wadde nali mubbi naye nga sinaba kutuuka kubba nte okitegere kyegamba nali mubbi naye nga eddala ery'okubba ente sinaba kulituukako nali nziba busente awo kubanga lumu nayingirako ko mu kitanda ky'omuntu wansi w'ekitanda nensangayo obukadde nga 15 nenzijjako 14 tolabanga nali muto nnyo nalibadde nga nkayoola konna naye omusajja n'akintema era n'agenda n'aloga kubeeye waffe kkooki si be bangu ennyo ekiri awo n'agenda n'aloga ng'alangiridde mukama yeebazibwe nnyo n'alangirira nti bali jangenda kumutta eyasooka okufa yeyali alunda ente bamuyita Katamba eyaddako ye yagula eyaddako omuteego kituyite eddogo ne liva eri ne lijja mu kika buli yakwata ku nte ng'alina okufa ate nga zisiri wa kika ekyo bagenda okulaba ng'omuntu abantu bagenda kuggwaawo awo si wemponera ne bagenda ne baguggyayo baateekayo 2,000,000 okukuteekayo baagugisayo 10,000,000 weebwafu be balina kati mukama yeebazibwe kati neebaza katonda nti wadde nali mubbi niye koolo sinze nabbente oboolyawo singa nze nagibba tewalinda byeko leero neebaza katonda olw'ekyo kakati tugenda kukuba omuziki bino byonna byenjogera naye kyensinga okutegeera kwe kukuba omuki kyensinga okutegeera byonna nsobirwa Pastor Shadrack byonna mbyogera naye kyensinga okutegeera kwe kukuba ki omuziki abooluganda ndabye katonda naawe ogenda kulaba katonda pasa waffe nga abuulira enjiri wano ogenda kulaba katonda nga balijja akuba omuziki wano ogenda kulaba katonda nze ndabye katonda tebamunyumiza bunyumiza era nze nsaasira nnyo omuntu nagamba naye katonda awonya siriimu nagawuwa n'abalokola bamugabagaba tekisoboka kitya katonda alina kyatasobola kukola katonda buli kimu akisobola okujjako ng'ozeotowalidde mu kkanisa awo ayinza obutakuwonya naye bw'obanga wajja ng'olina ebizibu byo mukama agenda bikutikkula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu pasa nze kasita oŋŋamba nti nno kiwedde nze nga ntandika ndongo amiina sooka nkoonera Yesu weziri awo kafuda kali awo b'omuziki simanyi nnyimba z'ompadde nyinza okuyimba ennyimba wano 15 kale nkoonera Yesu
Neva na yali jasibu na yali kutivi. Yavere wa magwe kochi. Manya abantu be wafu katuboga mba tivi. Tivi ya tebaitekira. Bajira babulabi. Temanichi baitekira. Chibategeza. Nyende baza katonda. Chikwendi. Kale. Kale obukalo. Kona. Aha. Kale kale. Ntuso omuntu wa Yesu abanja kala mumpo bwala. Ntuso omuntu wa Yesu abanja kala mumpo bwala. Yeba nange muli mutyama ba. Nange chendya nkumye. Mwaba kola mbe bazanyo che mukola je chiriba mbi. Watakola oli musobi nga toli mulema shotula. Mumanyi balugera embuli erumale yawe lande linda linda chikweyo. Nonyereza omanya makulu. Soba lijja njogedde bwe ntyo olowooza nti oba nsaga. Nsiganye kansage buli bedde olibonteeta. Bannange mukole ebirungi gye biri mu maaso. Nyate nowe kwate Yesu mwekwate tojamanjo. Kati balijja nkonera Yesu aba mwagala gye muli eno. Wammamba wulidde yaba mwagala gye tuli. Kati balijja leka nkone. Bali jangona omusajja ya nyamba banange nze yamponya ajaje namponya mama bali jangonera yo o bali jaleka ngone bali jangona ta omusajja ya nyamba banange nze yamponya obupi ajaje namponya obwenzi bali jaleka nko akalulu sikawulira abali kutimbeyo gundi wakwati Yesu nga tonna fene nsechuka. Agundi wakwati Yesu nga tonna fene nsechuka. Nze bali jane kwata Yesu funobula mungani na yoyo. Wabula Yesu webale wanyamba singa na fata. Wabula Yesu liwawiga takusinde ya manchariba. Bali jana tute wanzine ndo za pechi Yesu. Konze ni muyibira ni msidira mulage. O bali jane kakone. Bali jangona. O msajia ya nyamba. Bana ngeze ya mponya. Ayaya na mponya. Bali jangone. O bali jane kakone. Bali jangona. O msajia ya nyamba. Bana ngeze ya mponya ubumbi. Ayaya na mponya ubezi. Bali jane kakone. Wamula kuata loko semu nange kakua magezi. Yesu walimekuja no wanendwa tene uye vichi. Nena wetu nuli laguno muli robo mogu laba. Olaba kwa kakushia anonye lezo manye oli. Ha! Nse na manyama ziba. Neka mfulo wetembe. Wama Yesu na komye wo. Hivyo nana vyene nyeza. Nenyimba ze nyimba. Bali janyimbi na Yesu. Nekona jenkona. Bali jankone la Yesu. Evye sina yuako. Bali jankone. Oh bali jaleka kone. Bali jankona. Omusajja ya nyamba. Bana ngeze ya mponyo bupi. Ajaje na mponyo bezi. Bali jankone la Yesu. Oh bali jaleka kone. Bali jankona. Omusajja ya nyamba. Bana ngeze ya mponyo bupi. Ajaje na mponyo bezi. Bali jaleka kone. Obugalo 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 obugalo. Bugalo nkono bugalo. Bugalo nkono bugalo. Bugalo nkono. Kale kale. Kono da. Mama nyamo. Mulokole che kusaba kwe ya gala Yesu funo bulamu. Neba kuyito mularu kasa choli kokubo chimani. Buza chikugambie to mularu anyiri langa kwe. Buza chikugambie to mularu wafuna kabisa. Wamate ye mularu kwa tomu pia batyo mulamu. Panange yeye mularu malaya batyo mulamu. Wabula bogete necho liko kasto chimanyi. Eya veyo bogete necho liko kasto chimanyi. Yesu kwe muyibiro mzindiro mama nyolo. O bali jane kankone. Bali jangona. O msajia ya nyamba. Bana ngeze ya mponyo. Ajaje na mponyo bezi. Bali jangone la Yesu. O bali jane kankone. Bali jangona. O msajia ya nyamba. Bana ngeze ya mponyo bupe. Ajaje na mponyo bezi. Bali jane kankone. Mugaro wa Yesu. Mugaro wa Yesu. Kona dance, kona dance. Mama njo. Kale. Dolo, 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 dolo. Kumira kwa Yesu engaleza amanyi. Mulinyali ya Yesu. Aha, katinjaga la tukuburu imbo lala pasa wa Lugamba. Yesu kwa nyambie. Yesu kwa nyambie. Aha, pasta tegwe simo jitegede nyono itirida.
Yesu gwanya biweru lyao kirya ko wansao oja dusangao bamekango liwa nongo gamati Yesu yakuyambi chona choli nchine chitutu chinchankala nyiza kubanyi ne ndongo jenjagalo kuba naye daba chigize mu bakideke bali bali katono we bale kola dance ubugalo siba ulira we bale Pastor Shadraka Wameyo bali abebuza bali jatuse yotyeyo wama omwana womulema atamanyi wateje yazalwa atamanyi shitawe atamanyi jajawe wama kulide mbaba batalina wade na simoni katilengera watu so mwana oyo yali bobulungi era ndi bulungi kuba nasenga Yesu era ndi bulungi kuba nasenga Yesu ono sirubalembera sije jadungu asimi simu jashika wabulamba gambye Yesu wenalaba bisobede konange ne musenga banange nesiga sitani sitani nafukira sitani wama Yesu kwa nyambye iba tulire Yesu kwa nyambye banange abayambidwa Yesu mu iba tulire Yesu kwa nyambye esero yali entuteze Yesu kwa nyambye echo kitungu nali mpeze Yesu Sila uli da Yesu kwa nyapye se Yesu kwa nyapye Esi ya linge neme kulibye kolanga mebi kwao Emi kwa no chali jinyi ye kulikwe funanga gala vye njina Abachala mali barumbye no wasiri mwa jagala angabani Omupi wali muzize kemi kwa jifuse chapu ya Mukama nonsi cha yeyoze nonfulo mutategera Wameyo siru wa manyi siru wa huyiza chisa choli na cho Chechi mfute cheni nemfuko mutategera Baja bali chenali Nesene banyika wevu Walike mikono jomu nilo yotu ulilo gamati kwe Kubanga kwa nyabe Yesu kwa nyabe Aba yabe kwa Yesu ujagala mwini beti Yesu kwa nyabe Haya basange nalipete mwale Yesu kwa nyabe Sila ulila itufu nalipete mwale Yesu kwa nyabe Ipa o Yesu kwa nyabe Yesu kwa nyabe Ubugalo wa Yesu Ubugalo wa Yesu Bugaro tumwebaze Yesu mama Kulira Mkutobu wangenzi baga mbabi ya livinyo Era mchansari wanze chitange simula bangako Wamasi manyiko chaba kubanku seba mpitaba lija Mama bamologe bigere gachari mwela muto Omologo nala mirizati kwa lizala na yabere buatyo Wamanje ya fumbirwe na mzala ngerari buatyo Kale natakulu jango uwate kumutabu kido Na mala waka banga kwe kuzala balija banonya Wama nekulira wano nekulira wali kwe ndabi zeno mama Nalikomu ya yenomu chabu Nesi ya jigase Yesu nansangeyo Nangamba balija jangwe Netani koku imba kalurusi kaulibaka Yesu Yesu kwa nyambi Yesu kwa nyambi Banange nalipeteze Yesu kwa nyambi Esene ya lietutende Yesu kwa nyambi Sila ulila itufu nalipeteze Yesu kwa nyambi Sila ulila Yesu kwa nyambi Yesu kwa nyambi Mugale kukone Ama jalo Boy Kona Digido Asitani tonimba Tona biwa kole vinyamba Emu kusoko soka burungi Ate maso no wefula Walioncha ize nsinga bulia Ndaba mpandula tisu Chovola banda kuduka Nafuna ananyamba Wamba abenzi magenda musanyo Aya silimu na waluma Ebibyo bisoka burungi Era maso lebye changa Ngabyo bisoka burungi Ate maso lebye changa Bila Yesu bitandika mpola Nele bituka jebigenda Chovola banda kuduka Nafuna ananyamba Nafuna gwe mpana Nafuna gwe suta Yono gwe mpana Waliku kubile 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 Kulenge na mudilo liyo kulenge na mudilo liyo kuba adongo Matiange na lipe Yesu ya mnyamba Walima nisele ya lipe Yesu ya mnyamba Chiki tufu na lipe Yesu ya mnyamba Sila ulila Yesu ya mnyamba Yesu ya mnyamba Sila ulira Yesu kwa nyambye Nimba Yesu kwa nyambye
ekiri mudiro lya abantu abo pasi shadraka abantu ali mukubira ndongo dalebya dalebya serious sebwe bale kola sente tubanga tusobola okujja tuyagalya wano gwe wakola fe tuli mukweyagala mukama yebazibwe nonyo luyiba lugamba bwe kiba kyasanu kusete lya kisanikira bwe kiba kyasanu kusete lya kola atya akisanikira mudinya lya Yesu omwana katonda omulamu kale tugende mbaso kyasanu kuse walita kyasanu kuse kyasanu kuse aha checho checho chenyini nyini aha wey mukama ne yanziza kino kyonfudde newuunyiza tata ne yanziza nze kyonfudde newuunyiza ne sitaana anyize nnyo kuba gye ndaga nnengerayo bwe nnali ng'akyali eri nnali kushuwa ddiru tigenda kufa naye mukama anonyamba nojja anondokola ate era anonyamba ne sigala nga nnyimba gwe bwe kuba kuyimba nze simanyi gweyeewa n'oli mu nsobi kino ekirabo kyakuweebwa buwagwe bwayagala ekyakikuggyako waliwo ne bempulira eyamala okuyimba nayenda bangi bempulira eyamala okuyimba neyeewaana munnanga egambirawo nti geyeena gyeri ekwesunze o nkulabye oyimba nnyo abuulira amafuta ogalina naye yesu olwalikyo ebyabikuggyako kuba byalibye akookaleese kwensi otinga temunkyawa kuba njogeddeko waliwo ne bempulira nti oba bali gyaleese kakimi kaakano okendeese era mukama kampa ekiba kyasanukuse teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo maama bwe kiba kyasanukusaabanga teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo maama bwe kiba kyasanukusaabanga teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo maama bwe kiba kyasanukusaabanga teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo aha sijikira olunaku lwe nninya bbaasi okujja Kampala bingi bye nayitamu kuba n'emikutu nagyebakamu wamma nalaba firimu okuva mu bbaasi nga tuuse Kampala nga siina we mmanyi ne be mmanyi nga banneesaamye bwe nalaba banneesaamye mukama nange ne mugamba taata banneesaamye nkwegayiridde tonneesaaba Kampala ne mutandika nga ndi ne mukama tanneesaamye kati nzuuno ndi Kampala siina ttabu nsonga busonzi bwato n'akivuunula ekivuunikiddwa kyasanukuse bwe kiba kyasanukuse maama teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo abange bwe kiba kyasanukusa beerandane teri yakisanikira mu Amerika nga lwaggudde oluggi tewali aluggalawo bwe kiba kyasanukuse wapasa shadwa yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo bwe kiba kyasanukusaabange teri yakisanikira kweruba lwaggudde oluggi tewali aluggalawo obugalo abange endonga etabuse abange bingi byempisemu era bingi bye ndabyeko n'abantu mbalabyeko abalina emitima egyekko naye nze sibafuddeeko neesize mukama nnyambyeko bannanga baana b'abantu okubeesiga nnali mu nsobi bye nnaaligambye mukama kyokka nga mbigamba bo so nga be mbigamba balina ensonga gye bansunga mukama nnali mu nsobi okubeesiga nze nkusaba onsonyiwe kati nga bwe wakisaanukudde eriyata abakisaanikira naye nze ndi mugumu eyanzijja mu mikuto kyasobola akalulu ka yesu sigawulireyo kyasaanukuse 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 alwaggudwa alwaggudwa maama lwaggudwa kyasaanukuse lwaggudwa balijja gwe abagamba kyasanukuse njagala mpulire ti kyasanukuse ate olwaggudwa sibawulira nti lwaggudwa wamma ekyawedde tugende mu maaso kyawedde kyasanukuse satani yatula ebyafudde ekyawedde kyasanukuse lugalokone lugalokone abange balijja ngogonda ekiwotu gwe
mukama yeba zibonyo mzee tugende ne kwebaza tugende ruli wagulu awo leta kwebaza tutandise kati mpola mpola olono tandika mutandisi ugenda kulira omuziki mulinya lya Yesu omwana akitondo mulamu aha sabise nyo kubalaba abali ku TV ya fene ngazi mukama bwenyo mukisambala babana mushialinge musumbe bitemu bya luzungu nyo na ate ncheji ya nyo na ye sawa yona ne mushialinge mukole sabu bachita sabuchi sabuchi kachalezo obuzibwa ko muzeyi kacha muchala wanga kansomeseza buli lunaku ne kaganye kacha aganye tegula tugende ndeta kwebaza muzeyi ndeta kwebaza aha kali ya wagulugula ndeta kwebaza kalabi aha checho kale aha kona bana abali mukinzige mudigidemu uliyo uliyo we nagenze ko mudwalire mulago nabe mukwano gwange betwazirunda twali fenanga tutobane nsi gabo omanyo okufuba nsi kuli omu yamala nakwatalirye tusobola okufuna omugati ebanga lyawera atutemanyi buli omu gyali nazemo kumulaba ngaliko kusijenye mulago na buli mukka gwa saa balina okukusasulira ate nga ne sente tewali bambi talina babeeko nalabye joni bosiko ne nzijukira ebiseera byaffe biri mukama nyina okukwebaza yadde nga sinatuka gyendaga ndeeta kwebaza mukama olw'ebyo by'okola gyendi webale kutesa sirwa amagezi gange yadobo kufuba kwange webase mukama webase nukulamu pero mulamu webale Yesu leta kwebaza mukama olw'ebyo by'okola gyendi webale kutesa sirwa amagezi gange yadobo kufuba kwange gakuba watesa mero mulamu we bingi ebinyuka mutima bingi yesiri na bingi nyo na ye ino mulamu we ya migogo jange na mazage chikumi na ye chirunji bembi mira migenda na ye aliza we wale kumpa kusete mama ebinyuka mutima bingi yesiri na bingi nyo na ye ino mulamu ya migogo jange na mazage chikumi na ye chirunji we wale yo bibira bigenda leta kwebaza mukama olwebyo byokola gyendi we wale kutesa esirwa amagezi gange yadobo kufuba kwange wakuba watesa mbero mulamu obugalo bwa Yesu gwa kubira kwa Yesu engaleza amai webaze Yesu mulinya lya Yesu webale kumpa sente mukama kusumulire dala mulinya lya Yesu neyanza nyo musumba we webale nyo Yesu kale chuko pesa aha ulia webale mukama webale yakuwa webale sebo webale kutesa webale mukama webale Yesu webale ndi webale kutesa nze siri mukaka yesiri na bingi kubulamu buno manyija kubifuna kubankola webale yakuba webale Yesu webale ndi webale kutesa wali wale na lwala mama yakwa mamanyi yali amanyingeze na yera safa webale yakuwa webale yama webale ndi webale kutesa kubira kwa Yesu engaleza amanyi muzeyi kuba mukama sanyusiza mukama sanyusiza luli awo mukama sa kama sanyusiza oba mukama akyusiza kyona kyekiri kyolaba awo kyoba okuba aha endongo etandise okutabuka mu linnya lya Yesu
abanga bali mushayalinge musapuje nge banange akaduka chaleso buzibu wako mulinya lya Yesu mne muchitegede bule abali kutibi mwenda mwasoma kale we tutule chuma mgeni we tutula mwao mzee tulile kale wama mukama chusize byange Sila ulira mukama sanyusizo mutima gwange Imba kulira imba kulira Mukama chusizo bulamu gwange Tato tangaziza failo yange Muzei mukama chusiza Yeso chusiza future yange Wamulo swaziza balabe bange Oh mama So waliwo byenebuza mutima gwange mukama Manyobi manyi Kubana kawa kama zika machi kadebuza Wachize Museyate Elanapesa kono mutima kwa Enyo utuwaze Mbekusi Nandawa jenda gate likarunji oh. Akadulu kamuze isika unilabali kutivi Mwana mulema Tata vichusiza Kachashiruma yeah. Na yena ngama mutata wange Tamuma jenda ku Yonami sivu sivu oh. Na yochu size yange eh. Oh mama hey. Eh eh Mukama chusize byange akaluru sikawulire yo Mama mukama sanyusize omutima gwange Iba mukama chusize obulamu bwange Tato tangaziza failo yange oh mama Iba kulire Yeso chusize future yange Tegera muzumba shadura kaya chitegera Wabulo swaziza balabe bange oh mama Hey, Wosi wangu
yange nyimba nzirina sirina we nyimbira byonna nabiyita mu Yesu ngali nange era nga lwenkoye yangamba tugendeze wendi nyimba pulire abadde Yesu okundaba kono Yesu abadde nange muzeyi wakakutenga kachali kapya Chimanyi sinayiga kuduka na yera kalitambula Abadde Yesu nukunda wako wano Yesu abadde nange okuvale na tanduka Chimanyi sinayiga kuduka na yera kalitambula Banange zijukira mwe wakamuchalo Wama ngerie wane ibaba nywa kumata Atenga barunda Choke wajajja tulia kainja Oba chisugi Awana basoma wali mungato mama Baringa banyumirwa Chukande neche yunenga butu Ngobu inja Chobola babia tulema Ibyo kusoma vya karubamu Aboluganda nalivu mi Yesu ya nyami Wanjere katomanyi Siri katomanyi Kubaba na bange basoma Bali achiba gala tebajula Yesu abaddewo Akalulu sika ulire Yesu abaddewo munene Abadde Yesu Okunda bako wano Yesu abadde nange Okuvale na tanduka Chimanyi sinayiga kuduka Na yera kalitambula Obugalo bwa Yesu Abadde Yesu Okunda bako Abali ku TV manyi ti abadde Yesu Kona Okuvale na tanduka Chimanyi sinayiga kuduka Na yera kalitambula Kalo bugalo bwa Yesu Bala Aha Obugalo bwa Yesu Kuyimbire cha Mukama katonda wange Kwebaze cha Yesu tandekere langa Mise mkugeze sewa na ye Yesu bade kusaidi yange Wakati mkunafu walaba yo Yesu noba manji gange Obande osebo Mkukawa kwange Eno njigo mutima Noba sanyuri yange Yekwe anyabye Wama ne mpita wano Wama no njigo mutima Noba manji gange Abadde Yesu Okunda bako wano Yesu abadde nange Okuvale na tandika Chimanyi sinayiga kuduka Na yera kalitambula Abadde Yesu Okunda bako wano Yesu abadde nange Okuvale na tandika Chimanyi sinayiga kuduka Na yera kalitambula Kubira kwa Yesu engaleza amanyi Nonyo luimbo lugamba lwakedde Olimbo lugamba lwakedde Yerusema ya Lwakedde byakwesi wa maganda Lwakedde lwa Lwakedde Lwakedde Eda landizi imba nga nkomyewo Kale Nonyo lwa Buli omwali mu kizimbe tulimu ngaba satu bana Temugamba nti twakoze kanisa na yera Bana abali mu baweereza Naye kati eyo nawe gy'oli wesibe Olwaleo lwakedde lwakwebaza Katonda Biki byankoledde ekyo ekiseera mwebaze Akalulu ka muzeeyi Abakuyimba engalo nammwe mundiziza Mulinga abagamba atalina kyabakoledde Muzeeyi tonjabya naye bisoko Wamma Polofesa Jacob okuona ku ngoma Nange enjagala mbiro gye nga ate nno bwe ngakuona Yesu jambi jabange wabadde wabayo Dala chidi wachi wawe chidi nzijia katonda Dawdi ya zinira Yesu kutuzi Wanage jagalanga nyenye vya kwa katwe Dani yako la kefunde wabula mujozi Me istoke kasana vayo Hold Mundeke nga nyeye mundeke mwebazeko Nokula
Frank ya dawa nunganyumiza. I remember nako na yaneza ko Frank wano. Nda siyana transport kwengenda mua. Na yatenga echuchu kufada saga la nyoku veda na muntu like afuzali muwe chukopo cha amazi. Echo nchumanyi kubanga katonda inabia zaakola. But atubaza mukama lirageza okudanga. Everything is okay. Mwebale kubeda nga muimiride na fe. Mwebale tuteka msente. Mwebale kutuwa sene. Mwebale kutuwa gira. Kubanga muteka msente za data. Nemushiaringa. Team Oman, Qatar, Jordan, Saudi. Womkonu gwange. Naye wakoze Brazil. Ebenezer Shadrack Brazil. Thank you so much. Thank you so much. Tugenda kubeda. Tuina na aboweleza mnyumba. Tuina Apostle Agre. Agenda kulagula jetuli. Chino tugenda kambagambe kama zima. Enaku zine zisigaddeyo. Mze nginechi kama chino ngamba. Obaba gulawo. Obaba tuongela chukumu wabili. Ye ya amanyi. Na yefe Yesu ba musibira munda. Eta tugenda kusigalanga tuweleza mokama. Enaku zine zisigaddeyo kubeda nga. Buli lunaku tufuna omuyimbi. Buli lunaku. Buli lunaku. Kubanga tuchari munaku zafwe nkaga. Nkaga. Tetuna zima lako. Ole ya vili mmeka. Kadiba nangi. Ule ya vili mbili. Abili mbili. Obula ye naku mmeka umwezi guna kugwa. Kwa naku mnana ziba muenda. Gugweko. Tuingiro umwezi ogudako. Yesu mchizimbe mwali. Atira katuna gena tukula bulonji. Basebo ni banyabo. Gena kupila nganyani za mkwano gwange. Mkwano kwa ngono mbade na ye ntambude na ye mbintu binji. Binji. Tusharinge bintu binji. Nga tuje kukwa okwele zawa nolaike. Na ye. Nabagama ntibuli muntu. Ye nagula vanga wa aman. Wabeda yo abamo makinga. Waliwa abakoloyo. Waliwa abamo wagira. So. EWH TV. SS. YouTube channel za fe waliwa abantu abazidi emabega wayo naga no musuma katikola kino katikola bwoti katikola bwoti nainga omusajja gwenjogerako akola kuzimu ku media's house enene wana mu Uganda enene baje twitter the best na ye yalaba chitukola naga manno kaitu chuse kino kaitu yante kama lulimi sima tuchuse content ezaba Frank subscribers kainange waso kani by the akagamba subscribe na ikambo nyabo nyanga subscribe kati eja aja kayiga so nera nebaza kubanga nti mwokubera nga mutulaba waliwo abantu pushinga wali aganaga no musuba kati wali kino kola bot ne bot msajjo na nkoze bulungi nyo yesaba bishop wange demuita saba bishop wange yomusumba wange the same time is my mentor mu media binji nye bitugata katwanize Apostle Agre waguma je awelezi jetuli mfollowing channel ze kwa katambila kunyo ku Facebook nande WhatsApp si YouTube mfollowing Apostle Agre waguma ku Facebook atenda mja mubenga mfollowing Apostle Aguma waguma Roberts ku YouTube Egi, tumwanirize. Ne, ngenda musaba yababera best man wange mu December. Kubira mukame ngaleza amanyi. Gwali mudiro gwali eyo ku mulimo joli kubira mukame ingaleza amanyi haleluya haleluya mukama mulungi twebaza katonda kubanga abera mulungi ekiseera kyonna oyayamba babalijja nayamba bawaguma mukama yebazibwe abamu otulabira wano naye singa ofunamu ka reflection n'olaba gye tuvudde ekkubo bwe libadde lifaanana oyinza okugamba zaateka nezzeemu ku maanyi abamu mukabira